Omulamuzi Esther Nansambo wa kooti yero disse makerero olunakulwalira zemo okuwulira omusango gwa Hajji Haruna Ssemakula eyakazibwa kera General Parts ne mukazi we Noshadia abaludde nga baneneŋŋana. Ku mulundi guno Hajji Ssemakula aleese abajulizi abalala babiri okuli Buwembo Nuru ne Suleiman Nseguja bayisizza emmanju wa kooti wabula ng'asoose kusaba kooti ekkiriza abajulizi be mu mbeera yonna gye balimu naddala ey'obulemu. Omanyi abantu balina kisai nolaba omwana ngoyo tayogera bulungi alina obuzibu n'omugyawo nga kyoyagala destroying evidence. Okwawukana ko n'abajulizi abaleetebwa Hajji ku mulundi guli abaakubaganira empawa mu kkooti abajulizi abaleeteddwa leero bawadde bwino aleetedde Shadia okunnyogoga. Buwembo Nuru aleese obujulizi obuwadde abadde mu kkooti ebibbo by'enseko bw'akitegeezezza nga Hajji Ssemakula ne Shadia Nuru omukwano we gwali gubasaza mu Kabwedda nga waliwo ne lwe beeguliranga ku ice cream n'okugula emmotoka nnamba ey'ebyokulya. Omusango omulamuzi agwongezzaayo okutuusa ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogwokuna omwaka 2013 wabweru wa kkooti Nuru Shadia yasabye Paalimenti eyise mangu etteeka ly'obufumbo n'okwawukana nga lino lyenaamuyamba okwetakuluza ku Hajji Ssemakula gw'agamba nti amufuukidde akabaani ku ndongo. Ye byakozesa tabibala ne ice cream gwe yakulanga ne chicken byagamba byeyakula yebogedde okundeetanga ice cream ne lunch bannange ekyo kimala kuva ly yange ng'omukyala nti nno Ssemakula Hajji Haruna Ssemakula byabansasula ng'omukyala ebbanga lye namala naye. Hajji Ssemakula asabye abantu okukomya okulengeza abajulizi be baleeta mu kkooti. Medibu yali agenda okubba nga bakoze pulaani zaabwe ne Shadia baamutwala ne bamuleka ku yuli amutwala n'amuleka e Namboole ku mupiira ogwa Uganda ne Kenya ye n'akomawo asobole okubba kubanga ono tasibaamu kwogera ki kibaddewo. Ebyongo bitadde ku bbali omujaasi w'okkooti Patrick Odoki ali ku ddala lya private omu barracks ye Bombo olwaleero alabiseeko mu kkooti y'amagye Makindye n'asomerwa emisango 15 nga kuliko egy'okutta basirikale banne ab'omu nkambi eyo n'abantu ba bulijjo ssaako n'egy'obubbi. Kigambibwa nti ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi ogwokusatu omwaka guno okkooti yasindira bannamagye banne amasasi ab'omu nkambi ye Bombo n'abattirawo ssaako n'abantu ba bulijjo ng'akozesa emmundu ye ekika kya AK-47. Aneti Nakayibale ne Habat Kavuma be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.